mwabale kwe kumira kumukuto kwe Ugandan lifestyle. Nze Segawa Morishidi. Atukena tunuli entertainment industry ya kwangi ya Uganda tutulabe bichi ebiliwo mu kiseera kineno. Amawulire gasanyu ery'omuyimbi Mickey Wine. Mickey Wine ono wamu ne mukyala we Pauline Kamugisha basobodde okubeera nga munnange bandiza omwana ku nsi. Kati bwe twogerera Mickey Wine Sekawere naye tannaba kubeera nga munnange atubuulira baafunye mwana wa buwala oba wa bulenzi ne mawulire gasanyu. Ono kati abeera awezezza omugate gw'abaana bataano Mickey Wine baalina. Tukuyozaayoza weebale kufuuka taata nate. Kati oluvannyuma lw'okwawukana ne mukyala we oli yasooka era ebifaananyi byavaayo ne biraga ndooza n'oli omukazi obulamu bwatambula kuba kasita twalabawo okukyala okw'enkutu n'ebirala kiraga nti n'obulamu bwatambula. Ono naye ne Kemigisha ne basalawo okutambuza obulamu. Kati waliwo producer Saidi Zeri Makindi nga ye Benson ono ye yakoze oluyimba lwa Chris Evans Mulindwa. Kati ono agamba nti bawa ayagala kumutta amusindikira ebijaddu ebintu n'amayembe ebijja ne byogera nti amwesonyi amuveeko naye agamba ye byonna byonna tebijja mmusobola ajja sigala ng'ali ku mulamwa. Kati embeera eno wejjidde Benson agamba nti Chris Evans yajja ewuwe okukola oluyimba olwo lwa Mulindwa lwalina olupya era mu kujja ne baluvoyisinga bulungi nnyo n'akola n'engoma era nga bw'ogiwulira. Kati nga yeetaaga okuluma nsitalinga agamba nti yamulagirira n'amugamba mumbeera bweti omuntu gwe neekakasa ajja kukola kino ekintu twalira bawa ajja soluma nsitalinga obulungi. Kati mbulu yali twalira bawa najjamu mention zizonna zonna ze yali atadde mu luyimba n'ateekamu ebibye newankubadde nti mu video era baamuteekawo naye yagamba wano mu audio tebaamuteekawo. So mu mbeera bw'etyo kati yali alina upcoming omu ng'aveeyo eryantonde gwe yali akolera oluyimba bagenda okuwulira nga ebintu bikubagana ku luggi ebintu ne bikubagana bagenda okukebera nga tebali kyebalaba. Oluvannyuma baawulira ekintu ekyogera nti nno olina okwesonyiwa bawa owulira bulungi nnyo mwesonyiwe bakasitoma be baveeko. So mu mbeera bw'etyo kwe kuvaayo n'ayogera n'agamba saawa gyonna omusajja antwala omusajja ndi bubi newankubadde Chris Evans yavuddeyo n'agamba nti bawa talina budde bw'ebyo ate still ne bawa n'agaana okubaako byayogera ku nsonga bwezito. Bwe twogera ku producer bawa twogera ku producer eyakola oluyimba olwawangula BET olwa City Alosi. Bawa omwaka gugenda okuggwako ekitono ennyo nga ku EAT ezikoleddwa ayinako nga 40 kati ono gw'agamba nitamwagaliza. Bawa yalemwa okuwala n'aba Atini ne Simu abakrochi Pademani n'abalala mu kati ali ku Benson. Anyway katulinde tulabe mu mbeera bw'etyo Zafarani onono nga wasifangiza Avenue afuddeyo n'asambajja ebimwogerwako mbu bamuleeta kusaanyaawo Wininwaji oba kudda Wininwaji mu bigere. Mu mbeera bw'etyo agambye nti ebbanga lye yaakamala mu Swansea emyaka 3 singa baali bakumusikiza Wininwaji oba singa bamuleeta kujja Wininwaji, Wininwaji baali badde bamujawuda. N'agamba nti ye nabwe yali ng'akyayimba live band omuyimbi gwe yali nga yeegomba yali Wininwaji era byayimba bimunyumira ne style nti ze bayimba tezifaanagana. So n'agamba bwe baba bamugeraageranya ku muyimbi nga Wininwaji nti asobola omusikira kiraga nti ayina talenti ey'enjawulo abantu gye bamulabamu naye ate ye si kye kigendererwa kye olw'ensonga naye ayina olugendo lwe lwaki ayina okutambula. Ono Swansea yamusayininga mu 2022 era akakalabya muziki we mpolampola newankubadde nti atambulira ku sipiidi ya wansi naye kyaddaaki Swansea tugimanyi ejasobola okumutuusa gy'ayagala okubeera. Mujjukira olutalo olwaliwo wakati w'abawagizi aba Bobi Wine ne side eno ya Big Talent. Eddie Kenzo
yavayo nawa ensonga lwaki yava mu firebase era ng'ebimu nokolayo nti nnyimba ze ng'alaba omukulu atandise okuzisomola mu mpolampola. So mu mbeera bw'etyo Buchanan ononno nga yaliko vice president mu kibiina ekyo ekya firebase avuddeyo n'atangaza n'agamba Kenzo tabalimba Bobi Wine tagezangako kubba nnyimba ze era n'agamba nti ennyimba ono zalowooza nti nno baali bazibba naliwo era mmanye ensonga lwaki yaziwandiika katika tugeze oluyimba ng'olwa promise agambye nti oluyimba olunene olwa promise Bobi Wine yaluyimba oluvannyuma lw'okubeera ne mukyala we ng'alaba embeera ze si nnungi oba kale alinga atali mukyamufu alinga omunyiikaavu kwe kuyimba oba kwe kuyiya oluyimba olwa promise era nga version yasooka nti yali mu luzungu oluvannyuma n'alaba nga telukoze bulungi kwe kusalawo n'aluza mu Luganda agambe ekyo tabalimba olwo luyimba Bobi Wine yalwewandikira ye nga ye n'ennyimba endala Bobi Wine yali aze creatingira so si muntu malala yenna okwongereza ku ekyo Steve emabikako nga Bobi Wine ebiseera ebisinga bwe yalinga afulumya ennyimba ng'era alabikako n'ejjita mu butambi obw'enjawulo ng'alaga ennyimba baziyizaawo mu freestyle ne Nubian Lee ennyimba ezimu. So mu mbeera bw'etyo kati simanyi Kenzo ekintu ekyo kwe yakijja naye ye Buchanan agambye ebyo sijja kubikkiriza. Mu mbeera endala era Eddie Kenzo yavuddeyo n'ayanukula King Saha agamba bwaba mulowooza nti nsobola okubatulinga King Saha ekyo tekisoboka kuba kati nkulembera abayimbi bonna nina ebintu bingi nnyo bye ntunuulidde. Jjukira King Saha yavaayo n'agamba nti gwe Kenzo wegate ne bebekulu mujje tugendeyo naye naye gye mwagala tukole bato njabba kuba omuziki hands down. Mu mbeera bw'etyo Kenzo agamba omuntu asobola okujja mu ssaati n'atambula okwetola ennyumba ye nga n'abaana be bamulaba ate oyo ye muntu gwe mungerageranya naye ekyo tekisoboka tekisoboka era tekisobokerako ddala. Kale olutalo lw'abano simanyi oba lunaggwa lutya kubanga lutalo lwa ndongo singa Kenzo abadde akkiriza okugenda mu ndongo awo ne tukakasa. Mujjukira olutalo olwalwawo ebbanga eddene ennyo olutalo olwali olwa Cindy ne Shiba baagenda mu bbato era ebyavaayo mwabitegeera. Kati Kenzo agamba Saha siriigi zange nze nina bintu bingi nnyo bye ntunuulidde so situnuulidde bunene obuntuntu obutonotono yiwe aba alaba ekyo kye ky'amaanyi ky'asobola okukola naye nze sijja kimuwa era sijja muwa mukisa ogwo byebyo nzisigaba muli shi.